Aweewaawo tubaaniriza abagoberezi baffe abalungi, mwebale okubeerako, mwebale kwekuumirako, mwebale kugobereranga omukutu gwaffe guno ogumanyiddwa nga Nabusiro n'Olulasangeye. Ekyamazima Nakibengeya waakuba enjala weegwa, ate Namuyenga waakuba wasigala sango. Kale sirina ngeri gye nnyinza kukiikira jjimbi ate okwetuulako okufaananako ow'ekigalansi. Bulijjo ow'emirimu gye teyeetereka, omubazi w'enseke akeera ku biwondowondo. Nze musomesa Munabusiro Saava Bosa Musisi, nseregganyikaawo nawo Sengule owa Radio Simba omwaka 2022. Mwebale nnyo abasubscribinze ku mukutu kakati kafuuse kalombolombo kange okusooka okwebazaako ku mmwe abaakatweyungako. Mwebale nnyo, mwebalire ddala ab'enkajja, ab'ennakatu, ab'entamu enjaliire, ababyokulya abalungi emirimu bakajita bakakasirye. Mu butuufu tuli babbira kakajja ebbira, mutukoze obulungi obutalojjeka mwe abasubscribinze. Era naawe bw'obanga osoose busoosi kujja wano ku mukutu gwaffe obanga gwe mulundi gwo ogusokedde ddala okutuukawo, nkwegayiridde sooka osubscribinge. Nkwegayiridde togenda nga tonna subscribinga, sooka subscribinge otekeko n'akade oba kayite notification bell, kubanga bwe tunateekayo omusomo ojja kumanya mangu. Tugenda kubaweereza mu ngeri ya lutankute era luteete luwano, tetugenda kubajuza. Nolwekyo kakasa nti akade okateekako, osubscribinge akade okateekeko, olikinge, okomentinge, osharinge. Banange nga muli balungi abatukoze obulungi obutayogerekeka bwe mutyo, muli balungi nnyo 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 nnyo. Tuli babbira kakajja ebbira. Olunaku olwaleero tuze n'essomo nga tutunuulira ennono oba ensibuko y'ebigambo ebitali bimu. Naye olwaleero tugenda kwogera ku kigambo olubuto. Olubuto luno lwaki balutuuma olubuto? Tugenda kukinyonyola, naye nga situnaba kukinyonyola kambajukize nti waliwo ekitabo kino kye nawandiikira Buganda. Kitabo kino bakiyita Olulasangeye. Olulasangeye nno kitabo kinene era nga bw'okiraba wano kiba kya mitwalo 10, mitwalo 10 gyokka ng'okyefunira kino ekitabo Olulasangeye, mitwalo 10 gyokka ng'okyefunira. Nakiwandiikira Buganda, n'olwekyo nkusaba gwe omugoberezi waffe andaba ate era ampuliriza okigule kya mitwalo 10 gyokka kino. Kirimu engero, kirimu ebisoko, kirimu ebyafaayo, ensibuko y'ebigambo ebitali bimu, amannya ag'ebyalo, amasaza n'ebitundu ebitali bimu. Akati ne wabaawo kino ekiyitibwa effumbekero ly'ebisoko bya Sengule 2022. Kitabo kiba kya mitwalo 3 gyokka, n'obeera nga weekuumira mu kumanya ebisoko eby'engeri ezitali zimu. Ne wabaawo kino ekiyitibwa Olulimi Oluganda n'ebigunjiddwa ku mulembe Omutebi ogwokubiri. Kitabo kino nakyo kiba kya mitwalo 3, kakati nakyo kikunnyonnyola era kikusomesa ebintu bingi nnyo. Ne wabaawo kino ekiyitibwa Bassekabaka b'ensi Muwawa, kino nakyo nakiwandiikira Buganda. Omanyi kirungi nnyo obeeko kyokola ekiyamba ensi yo naffe etafa gitusobola okuteeka ku lulimi kwe kuwandiika. Kati ebitabo bino bye mulaba bindi mu maaso bino mbitaddewo olw'ensonga njagala mubirabe nnyo era mubyetegereze mubitegeere. Kino kya mitwalo 3, Bassekabaka b'ensi Muwawa, Olulimi Oluganda n'ebigunjiddwa ku mulembe Omutebi. Waliwo kino effumbekero ly'ebisoko bya Sengule 2022. Ne wabaawo kino Olulasangeye, kiba kya mitwalo wagindaba 10. Kati bannange mbasaba mugule ebitabo bino. Mbasaba mugule ebitabo bino tusobole okutambula ate tutambuze emirimu gya Kabaka, kubanga obuwagizi bwe muyitamu nga ate mugula ebitabo bino bwe butwongerayo naffe. Jjukira nti tulina ekitabo kye tuwandiika kiyitibwa Enjogera n'Engero z'Abaganda mu Buziba. Ekitabo ekyo nakyo
sente zikyatubuze nga tetwagala tukimalirize tuleme kukoma ku bino tusigale nga tukyawandiika n'ebirala bingi tukyabiwandiika. Kale nga bwe maliriza okukutegeeza yita ku 0784599343 eri 0784599343 oba ggwe ali ebweru w'eggwanga mukwano gwange teekako +256 781 599 343 +256 781 599 343 giyitireko osobole okubaako kyobuuza ku bitabo bino ne bwoba olina kibuuzo era ojja kibuuliza ku lukomolo eyo ya WhatsApp gye nkuwadde ate oyanukulwe bulungi nnyo ate obeere nga weesiima. Kati olubuto twagambye twali tugenda kutunulira ku nnono y'ebigambo. Olubuto lwaki balutuuma olubuto? Olubuto luno lubuta nnyo. Balutuuma olubuto kubanga lubuta nnyo era kyebava baluyita batyo kubanga lubuta nnyo. Kati omuntu bwakkute ennyo abeera agamba nti olubuto lundi mu mannyo. Omuntu bwakkute ennyo agamba nti olubuto lundi mu mannyo. So nga ate bw'aba omuyala akugamba kimu nti nno olubuto lundi ku mugongo. Kale okwo si kubuta? Bw'oba otegedde okubuta olwo nno awo weewava ekigambo olubuto. Ate nno n'amakulu amalala nago njagalanga kuwe olubuto. Olubuto luno olw'okuba nti mwetubutika bye tuba tulidde byonna bira tubibutika omwo kakati bwe kulutuma olubuto muvaamu ebigambo olubuto oba ekigambo olubuto kubanga mwetubutika ebyo bye tuba tulidde olubuto. Mu bufunze nga bw'ogamba nti olubutiko oba mwetubutika bye tulidde kati kyafuuka olubuto. Eyo yennono y'ekigambo olubuto. Mikwano gyaffe mwenna abatugoberera naye essomo ly'olwaleero ndibaweeza mwenna abasubscribinze ku mukutu guno naddala nga mwakatweyungako mwebale nnyo mwebalire ddala. Nkusaba n'ekirala otambuze vidiyo eno etuuke ku munno oba mukwano gwange omulala gwe sandituuseeko nga gwe omulinaawo ayagala olulimi ate naye ayongere okumanya ajje atwegatteko atambule n'okumanya. Kale bannange olwaleero katukome wano okusiimula engalo kuva ku mukuto. Walaba munywanyi wo bwe mwazirunda okuwa amadambula nga wassa wajjudde kakati munzikirize nsooke neeyigeko katono kubanga munnange bwe bakutenda okukoma gatokomaga nsambya ate bwe bakutenda okuzinaga okwawula tosamba bantu. Ndi ku 0784599343 ne bw'oba olina kyeweebuuza era osobola okuntuukirira ng'oyita ku ssimu ezo. Ndi ne muganda wange Frank wa M Frank Media. Basebo ne banyabo M Frank Media yajja okubayamba okubajunjula sabiti ejunjula munafu. M Frank Media bakola videos ennungi bakuba ebifaananyi birungi ate bakwata emikolo n'embaga kwanjula mbaga ku graduation birthday emikolo gyonna omukolo gwo gufuule ogw'ensonga nga obeesigisa omukolo gwo ate bakubeererewo kubanga bifaananyi bifulumira mu M Frank Media bibeera birungi nnyo. Oyinza okugamba nti babikubidde ku mwezi ate ne babyoleza eyo kubanga biba binyirira nnyo. Kale beekwata engeri ya nkolo nakambe omanya kutakula omugongo otakula gugwe. M Frank Media yazze luno ate emiwendo gyabwe gisoboka togenda gye banaakuseerera ate nga n'omutindo si mulungi. Wano emiwendo tugeraageranya tuteesa kati jangu otuwagire. M Frank Media nkugambye nti tulina ekikwatagana n'okukwata video services ze tulina ekirala tukukolera n'obulangu baziyita ndoza voice over tukukwatira obulangu obwo ne tukuteekera mu graphics ne bulabika bulungi nnyo n'okatwala wonna okatwala ne bakakuba. Kati M Frank Media aweri oyagala live streaming era M Frank Media be banno ddala kuba kati bannaffe abamu ayinza okuba ali bweru eggwanga balina omukolo gwe bategese waka ayagala agoberere famire ye byekola naye abeere ng'omukolo aguliko tolina kyakukola guno omuseseko gwa teknologiya. M Frank Media ekyesobola okukikukolera bulungi nnyo n'otojula nobeera ng'oli UK oli Berlin mu Germany oba oli Amsterdam mu Netherland naye nga ebigenda mu maaso ewaka obiraba bulungi. M Frank Media ekyesobola ddala okukikola live streaming programs weeziri. Kale era bw'oba oyagala M Frank Media yita ku 0784 599
343 oba WhatsApp +256 781 599 343 ojja kuba otuuse Mfranka Media weeri nnyo ku lulwo woli wetuli mwebale nnyo mwebale ddala nze Bunabusiro ndi ne muganda wange Frank katubasiibule mu lutambi luno tujja kuddamu ate mu lutambi oluddako mwebale nnyo mwebale ddala